Nti lwaki muntu bw'avaayo okwogera ku nsonga za Buganda mu bulambulukufu bwazo, balowooza mbu alabye Kabaka mu kamwa, ekitali kituufu, aba agatali mazima. Bw'oyogera amazima tekuba kulaba Kabaka mu kamwa. Bwe ne bannaye ettaka lya Namasole e Kanyanya, bano akasajja bakayita baani ow'Emityana, bamuyita Mbaziruzzi. Mbaziruzzi. Simutya namwogerako kati, bamusiba n'omusibamu. Yajja nase n'aliraana Namasole waabwe Kanyanya. Okuliraana obutegere ku Namasole. Namuwasa kuliraana. Namasole baliraana muliraana, bamuwasa. Omusajja oyo Mbaziruzzi yajja mu oba mu kujooga ne batema poloti mu lubiri munda, omulembe guno. Guno. Ne batema emiryango mu lubiri, mu bbugwe w'olubiri, ne baguza abantu. Katikkiro yabyogerako awo ne bisirikira awo, byakomawo simanyi, kubanga Namasole bagamba nti yali ansowole. Teyali mutuufu. Aa, era n'okutuusa kati byabulira awo ebiti bwe bityo. Babizibikira. Kati bw'oggyayo ebintu ng'ebyo mu Buganda, bagamba olaba Kabaka mukama. Nedda, amazima gasigale mazima, galwawo okutuukira, naye bwe gavaayo geesimba bwe gati. Busimba piida. Busimba piida. Kati baleme kutulowoozesa nti bo abali Emmengo ennyo. Bw'okimanyi nti Emmengo eri abantu abasekereramu, abaseketereramu olwokuba balya. Basika Namulondo. Naye olwokuba balya, kati tebaagala babagambeko.